Kati at least ekiriwo tukimanyi nti ne Alien Skin yakomyewo ku Fanguni Forest. Wa gye yabadde, byagenze bitya, yatuuse atya ku poliisi, ani yali amukutte, ani yali amuwambye, yabadde abulidde wa, ki ekyatuukawo, byonna byonna ndowooza kati tuli at par. Gwe atanakubeera ng'obitegeera, subscribinga busubscribinzi, onyige ne ku notification bell, ebisigadde obitulekere. Ng'abasigadde bakyayogera bingi na Abitex nga ndiko bye yayogedde awo. Alien Skin ekyekikeseza olunaku olwaleero yasobodde okubeera nga akomawo ku Fanguni Forest era mutaka. Kati bonna bonna babadde bagamba akwatibwe, poliisi emukwate, yatta omuntu, biki biki, w'okumusanga weewali. However, kigambibwa mbu yamaze dda okukola statement. Kyonna kyeyayogedde mu statement gyayogedde kyamuteesezza asobole okubeera nga addayo ewaka. Bwe banaaba bamwetaaze, mbu bamanyi batya oba butuufu ow'okumujja. Wano ku SMS Media nze ngenda sigala nkuwa updates, naye sooka owulire ku nsonga za Abitex, ye tannaakubeera nga assa mukono. Anti kakati bye yali ajja okuyimba, era azze kuyimbira ani? Oba endongo agitadde, abadde talina gwaliisa, oba atadde endongo agite, obwavu bwe bunaamuluma n'agiddamu. Bwe yali agitandika yakubira ani essimu? Ekyo si nsonga. Oba agitadde agite, alina gwaliisa, baaliisa be bagenda okukaaba, baataliisa bajja kusigala nga weebali kuba yabasangawo. Oba agite oba tagita, tebitukwatako. Abantu social media bagambye mu abantu abakulu abaludde mu business mwe musobola otabaganya abaana balule mukwano gwa Papa Chameleone ne Alien, tosobola batabaganya. Kakati ebintu by'abayimbi, kabaka w'entalo mu Uganda bukyanga music industry zitandika, bakabaka b'entalo bali abantu basatu. Entalo zatandikira kubo era ziyinza okumalira kubo, ziyinza okuba nga zamalira kubo. Ye Jose Chameleone, Bebe Cool ne Bobi Wine, be bannanyini ntalo. Kakati essaawa zino bwe baba nga balina embeera eriwo, Jose Chameleone, Alien Skin, kati lwaki promoter mbiyingiriramu wa? Kubanga bano abasajja showbiz, showbiz mu bintu bino music industry bibeeramu. Jose Chameleone mumumanyi, Jose Chameleone mumumanyi, ebintu bye tebamuwabula, atandika olutalo nga amanyi bagenda oddumala. Sisobola kuwabula Jose Chameleone ne Alien Skin, sisobola muwabula. Bakole bo kyebalowooza ekibatwala mu maaso, kuba ebintu byabwe bizibu nnyo, kubanga akikola ng'amanyi nekyagenda okuzzaako.